kusamusa mune chitundu saa minister wa israeli benjamin netanyahu atuse kuchisawe chanyanya chikade ntebe ono ngazene mchalawe yanizidwa kamuchaza president yoweri museveni ne mchalawe janet museveni ekijukizo kyebandiise ng'omumuli okujjukira abantu b'eggwanga lya israeli abawambibwa saka abattibwa kikolezeddwa mubajja okunula abawambi omusirikale omu ye yafa nga yekkana jonathan netanyahu muganda wa saa minisita ono wano netanyahu asinzidde n'avumirwa ebikolwa by'obutujju era n'awera okwongera okubirwanyisa Clearly is to know that nothing justifies terrorism. Nothing justifies the deliberate murder of the innocent, the systematic slaughter of civilians. We must condemn all acts of terrorism, whether they are perpetrated in Paris or Brussels, in Orlando or San Bernardino, in Tunis or Nairobi, in Hebron or Netanya. Netanyahu awadde Uganda amagezi ng'okulwanyisa obutujju bwe kyetaagisa obuvumu obutagambika. We dedicate ourselves to the spirit of Entebbe, a spirit of daring and resolve, a spirit of courage and fortitude, a spirit that is determined as ever to defeat terror and to secure our common future. Ye Pulezidenti Yoweri Museveni akinoganyiza ng'okulwanyisa obutujju bwe kutali kwa kukoma kati. Terrorist methods are wrong. Unnecessary and a complicating factor, even when the cause is just. Asabye Israeli okulaganira wamu ne Uganda okutumbula ebyobusuubuzi.